Yemba densaba okubera nga mpisaawo nga tunabagenda nnyo wala. Yensonga y'abantu b'omu Middle East. Okay. Bannayuganda bali stranded. Ng'omubaka omukyalo wa Kampala ateera Shadow Minister of Justice nafuna petition ku Parliament nga nakava mu Arusha eva mu bannayuganda abanyigirizibwa ab'enjawulo abalemedde mu nsi za Buwarabu. Nga bagezako categorizinga embeera mwe babonabonera era nga baagala ekintu kimu kusaba gavumenti eno eriko gye twawa executive authority oba ekyatudde we tulina okutuula ekozesa ku resources ze tulina ekwate ennyonyi eberenge esombayo bannayuganda kubanga abasinga baabasonyiwa naye bakati beetaaga kubeera nti ensi yaabwe ekola ki ebano nayo ate balimu categories si buli aliyo nti mumenyi w'amateeka waliwo abatwalibwa companies okukolayo naye bwe batuuka eri ne bikyuka ne babeera nga tewali mirimu nga balina okweyiya nga tebalina bwe badda mu nsi abalala bwe bagenda babaggyako passports zaabwe n'ebiwandiiko ebibatambuza naye bateeka mu mirimu emirala egitakkirizibwa ne batuuka ng'ayagala okwerwanako okuvaayo nga tasobola waliwo ate abagendayo ne bagenda mu butuufu mu mirimu ne bamala okutuuka mu mirimu gye babawadde ne babazigira emirala ne baagala bagezeeko emirala erumu gye bagerezzaako ne bafunirayo ebizibu abonabo ne babeera stranded omusonyiwamu eyo tulinayo embassy Tuinayo embassy, na ye embassy yote bade helpful ku bannayuganda ate it is overwhelmed. Okusinziira ku report sezivayo, embassy eri overwhelmed, tesobola kubeera ng'eyamba bannayuganda, egezaako okulaba nti tulina okutuusa eddoboozi mu Uganda eno yennyini okusobola okulaba nga tufuna obuyambi okuva eno. Era mu kkowe eryo lyennyini, nzikiriza nteekewo kino. Ti ye Pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu yagambye nti nina konsati nga 8 ne nga 9 ewa. Mu Abu Dhabi ne Dubai sente ze tugenda okukunganya fe tugenda kugezaako okulaba tugulira abantu tickets n'olwekyo tusaba government eriko ekyalemedde bwe tulina okutuula nti bwe tubanga sente ezo tuzifunye nga bwe tugenda okuzifuna temutukaluubiriza Ghana ate ennyonyi kuno nayo baana kubanga bano baana baffe baaki bannayuganda ne petition eri mu Parliament abato kya survivors movement okuli baserugo mamukulu Sebuyanda Jebateka mparlament tujituli muji processinga okusobola nga tufuna permanent solution era nawulideko ne minister of gender ng'ensonga ezo azikomentingako so twagala action ensonga